Ewa Kuluthum muzaata masanyu umerere ensonga ino raji. Memba wa paliamenti yafiridde mu kabenje bibino atenga afande yasse mukazzi we namala naye ne yetta nabyo mbirina abasatu abafiridde mu kabenje nkya ya leero maziga mmerere ensonga yino lwaki Bashir tasobola kubanga ateyazzayo sente obukadde ana ezitawudde abanuupu. Ango nanga singa ogwa bolindira kwa social media yugikolito setuka ngenda kubanga tenkutusa ko yona byobadde olindide okumanya olunaku olalelo gwene ya subscribinga omulimu okola gwa manyi nyo dala nate okubanga olaba video ziza fezi no gwena sana bechigambe ekyo kyolengera mukala ya red chokona ko direct ogenda kubanga te otwega seko obulungi nyo tewera bila nokona kadako ofuno osobola okufuna notifications buli wetu te kaya video ziza fe musibye mutya kansubye nti musibye bulungi mukama katonda akumya tya outside ye yo atenga ye omwana mlezi David Lutalo bafani cheba mukole naku zino kwegamba ye anyomidwa music industry okusinga ko kubalala bonna yoyo nokolengera kwegamba yayimbye fani nalabanga akoye wacho nasalawo amujeko akatuyo ngawe mubira bawate kama batereko musekenzi ngapiri mbongere yate na malala. Ajati Kuluthum muzaata amasanyu ga mota ali mu Kitalo era bwatyo ategeeza bannayuganda nti eyo yonna gye mumulabira temumubuuza lwaki yeetala ali mu kuteekateeka mukolo gwe ogw'embaga agambye nti bw'anaaba takuyise totawanirako ddala ddala okuba ng'ate ojja ngenda kuba nga mubateerako wano mu kavidiyo enkomewo tweyongereyo n'amalala. Naye ajati twakulabyeko ne mmaduuka agatunda engoye sooka otubuulira anti ndi mugole nabadde nina okunoonya ku gawuni kati gawuni yange bagitandiseeko e Texas banamala okubako kye bakoze egende Maryland eveeyo egende New York egendeko e Boston eryoka gye Uganda. Hajati gawuni emu gawuni emu eyo state sinya buli omu ajja kubaako kyakola ku gawuni oku. Yeah. Era mugirindire mujja kugiraba ajat soko tubulire ku gawuni ene byenjawulo byerina tikati atemba bulire mba malemu ate o amaddu gwe just wait ojja kula bagambe checho subire tegenda kwa kaya kanange ya re so na palonzo na kweziri ajja kuba ya sola ngeyaka ngeyimba ngeyaka wenkubira engalo. Kyekirala kye wakozeeyo nakoze ne cards kubanga invitations kikulu nnyo kati ne tebatusedde batugyeko dola bitaano buli card ajati kadi kyeye yebitaano eno kadi yanjawulo manya abaana ba Uganda bagezi bajja genda ali ku nasa bakube kadi nga zifaanagana nezaffe naye eno ojja esikaaninga wojja nga tetwakuyisengekera tiriri ngo odda wali ebbali bambi otuba tetwakuyise tojja wajja kuswala kati zino zo ejja kuba zisootinga nti ono bamuyise no tebamuyise kati kanjawulo kyako ebeereeti ebitaano ebyo soka obifubatukulemetemeremu sijja bitematema gwena kuba kadi ojja kugira banti nakasikaani munda eba kadi ya bulijjo nenga erina akantu munda nti woyingirira nga tebakuyise ngaekuwanda nga odda wali ebbali yenyini yakugamba mukulu tebakuyise yes nga security ekujjawo so tobere embarassed tojja nga tetwakuyise mukulu wakiramu gyali mulungi anoonya sente za mukolo mwali muno talimu
Yagi actually yaba dem neyaz. Saidi yo webicho webiba. Denenga tebo abatuze bentebe okulirana botanical gardens. Baliko omuvubuka gwe batebereza okuba nti mubbi gwe bakutte olunaku olwaleero ng'agezaako okumenya ennyumba y'omutuuze omu era ng'ono omukwate ayina amannya ga banne babba nabo gaayogedde. Ngenda kubanga mubateerako wano mu kavidiyo mulabe bwati ate bwabuuziddwa akana n'akataano nga annyonnyola engeri gy'abba mu nkomewo mbwongereyo n'amalala. Ng'oggyeeko aba botanical quarters, gwe mu botanical quarters mubba n'ani? Aha, no yogera nnyo. Kakati ekibinja kirala kyababbi kye mukwatagana nakyo ekitigomya amanyago katabi kiri luddawa kumagala. Ani akikulira? Yogera nga sinakuwa. Juma abeerawa. Eh? Aha, Juma muli mbaani abalala babeera ku magala. Kaiba. Mhm. Zaidini. Mhm. Mangu tomalira budde. Brown? Ne brown. Kumagala bali side ki? Bebasibuka. Kabala mukabala kawo kanyinyi. Kabala ki? Kali wano. Akakalina akalina yetagwa bulungi. Webasiba. Oba yebasula. Abasiba obo basiba. Babira wa. Before kibe mubbiramu ebirala magala wonnaawo nerunyo mwakati abantu bameka mwakati abantu bameka wawulira batta bameka bali wawulira kani waboda ki mwina boda gye mwali mubbi gwe Mwina boda jimali mubi. Mzee yo kiba. Ata nkugama nti boda twajiba. Kiba nko boda. Eh. Mubachi. Sikula ko watyo. Mhm. No kutega abantu mukubo. Mutega nabantu. Ah, mutega nabantu. Eh? Eh? Nemba Jacob simu. Mubatega wa. Ngama kubo chi. Yogera nnyo. Aha. Aha. Ani akulira ekibinja ky'ababbi ekyo? Juma aliwa. Amannya ga Juma gombi yani. Kitalo abantu basatu bafiride mu kabenje yakagudde walimu achoboyi kachumbala ku luguudo olugenda embale ku highway mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero kigambibwa kuba nti basi ya kampuni ya Gateway eno etumereganye n'eya Wanagoni era nga bambi bo abantu basatu tebasobodde ku lutonda abalumiziddwa baddusiddwa mu ddwaliro ly'embale wamu ne kumi okubeera nga bafuna obujanjabi osingako awo kitalo nyo nyini ddala naye nga teyo polisi yatandise dda okunoonyereza kiki ekiviiriddeko akabenje ikano. Polisi ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe eriko byekute nga biteberezebwa okuba nti bino biragalalagala era nga bibadde bisabikiddwa nga kofi oba tumuyite gawa. Kigambibwa okuba nti ebiwandiiko ebibaddeko bibadde biraga nti Munnayuganda yabitisse ku nnyonyi era nga bibadde bigenda mu ggwanga erya New Zealand. Byabyonno polisi yabikute nga ekozesa embwa yayo ekonga olusu byabyo ebiri saidi eyo ate mu ngeri yemu abakulu mu National Drug Authority wamu ne polisi baliko abantu musanvu bwe bakutte olunaku olwaleero wali erya ntonde nga bano kigambibwa nti babadde batunda eddagala ery'ebicupuli nga balifera abantu bano babadde batunda eddagala erikozesebwa mu kulima wamu ne mu kulunda polisi ebakutte ate ne batwalibwa babeerenga babite bya kiki ekibadde kibatundisa eddagala eriyo bicupuli mu bantu ate nga amalala ge tuyinawo wagenda ku olunaku olwaleero taata w'omuyimbi Catherine kusaasira mukama bwatyo yamutujje ku maaso kitalo nnyo nnyini ddala omwoyo gw'omugenzi ate bwatyo
omukama agulamuze kisa mukama akusasire kafe akugumye n'omutima okuviwa kwa omuzadde si mungeri yemu eyaliko omubaka wakazo mu paliyamenti onalebo godoni bafachi afudde enkya ya leero afiridde mulago mu ddwaliro oluvannyuma lw'okufuna akabenje mu kiro ekyakeesezaawo olunaku olwaleero wali mu bitundu byennaalya kigambibwa okuba nti yabadde ava ku mukolo bw'atyo okubanga ate asanyukamu ne banne kirukululana kino ekyamutomedde omugoba waakyo yakwatiddwa dda poliisi atottolebwa tya lwaki yabadde avugisa ekimama ekyatuuse okubanga kitwala obulamu bw'omuntu omulamba omwogezi w'amakomera Frank Abeini avuddeyo n'akakasanga omu ku bakumi bwabwe amanyiddwa nga alozi yasse kyamuteyi bwe yakubye muganzi we amasasi agamujje mu bulamu bw'ensi eno naye nga ekyaviiriddeko ettemu lino tekinnaba kutegeerekeka nga bwe kityo poliisi yatandise dda okunoonyereza kiki ekituufu ekyavuddeko abaagalana bano okubeera nga ate bejja mu bulamu bwaiseno tenga zo sente ezaweredwa ba memba ba paliamenti obukadde 40 buli omu zizadde oluba sa full figure avuddeyo n'agamba onalebo kyagulanyi eke ebobi wine nti bwobanga tonda bakusaba ba memba bano okuza yo sente nawe bwotyo soka ozeyo bilioni enya zeba kuwa atenga bo bana Uganda bino olaba gude mu matu nti sente zino zaweredwa ba memba ba paliamenti nga kuliko n'abanupu abamu abaganye okuzizayo eranga kigambibwa nti kazibwe Bashiri ono ye yagaanidde ddala okuzizayo n'agamba nti agenda kubanga ate azikozesa era bannayuganda abamu ne bagamba nti oyo ye ne bwe muleeta grader tasobola kubanga azizayo sente zino bawadde ebirowoozo ngenda kubanga mbateerako ka video kano nga bawa ensonga lwaki kazibwe Bashiri ne bwe muleeta ki tasobola kubanga azizayo sente zino naye ngate ekiriwo kigambibwa okuba nti sente zino ze zimu kuzaafikawo ku bilioni olusanvu ezaali ziteekeddwa okuyambako mu corona naye ngate abaka ba paliamenti bebuuza lwaki buli omu bakutte obukadde 40 ne babanga babuteeka ku akawunti ye nga tewali nsonga lwaki baazi bawaddenga era teziri ku musaala gwabwe era nga onalebo Bobi Wine yavuddeyo n'agamba ati muzizeyo muzikwate muzizeyo era nga bangi bo bakyawalidde okubanga bazizayo kambateereko ka video kano nkabalekereko tusinkane mu video eddako mwera onalebo kazi we Bashiri bwaba yafunye ku sente ezo nkakasa bukakasi tagenda kuzizaayo ekyo nkukakasa bukakasi tagenda kuzizaayo kubanze mwogerako mumanyi mwogerako mumanyi kazi we Bashiri onalebo waberanga kwali mwogerako mumanyi nze ndi commander one bakomanda bonna kazi we Bashiri be yatambulanga nabo mu kalulu beyalyanga nabo ekikomando mu kalulu beyasulanga nabo nga babayigga kazi we Bashiri yabasuula I want to be honest to you guys kazi we Bashiri yabasuula omuntu yenna yena bwewego bakwekulwanyi mwali mumulabyeko mu kooti ya Segirinya kazi we Bashiri talinyangako ku kooti ya Segirinya kazi we Bashiri talambulangako onalebo Segirinya mu kkomera gwe weebuuze kiki kubanga bye baawukanya ne onalebo Segirinya bye bingi onalebo Segirinya yadda mu bantu onalebo kazi we Bashiri taddanga mu bantu ewande ge yawe yali asiiba wenyininyini we baali bamagiti wano ge maka ge gapangisiza yagafuumuukamu nga amaze okuwangula obutabo kazi we Bashiri bwasoma bwalinga bwasoma bwogamba nti kati eno layibulale ya kazi we Bashiri bw'oba okigenzemu bw'obeera ng'ogenze ogivisitinze bwe butabo okuumya otya obugagga weekuumidde otya mu buyinza okuumya otya banno nga banaku ebitabo ng'ebyo so katongole Julius muganda wange toseka obutabo bwasoma njagala okugamba abakulembeze bonna abalina omulukube abakulembeze bonna abalina omulukube fene waffe kawempe twasayininga era senga onalebo Segirinya mama tabadde mu kkomera ne bukere encya ku makyanga sente kwe ziri ku akawunti nga waali sente z'abadde azizaayo kubanga awulira nnyo onalebo Robert Kyagulanyi Ssentamu awuliriza nnyo pulezidenti Kyabagambye aliro yonnya eri ekibiina yes aliro yonnya eri pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu tasobola kumutirira kubanga bammemba ba paalamenti beerabidde ky'eddoboozi ly'abantu bano omuntu wa wansi twagira ku musingi okugamba nti people power Our power. Our power.
Kazibwe Bashiri ere chamugwako mukuzika wanekundi mwachira bebombo. Guwali MC. Guwali MC. Echago Kazibwe Bashiri mwachira. Nzaka njini narini nanye Kazibwe Bashiri. Honarebo Kayemba Solo ngatule wano. Honarebo Kawalia. President ali wali. SG ali wali. Kazibwe Bashiri. Nansaba katambala kubate ya ina. Ngechitufu chiri tumulida guulida. Ngembere sajuse. Ngembere sajuse. Nangamba. Bwana Kawempe. Mpaka katambale. Ngembere sajuse. Nemugamba kazi. Honarebo. Ngechitufu chiri nti honarebo. Ngechitufu chiri nti honarebo. Ninasenyika katambala kajude. Minyira. Nagamo nkoze bubinyo. Nengeri abana bawaga basiri va mizindaro ngalo kubaka kasante dobozi lyabana Uganda teli agenda kutirira dobozi lyabana Uganda betukeranga encha kumacha ekibina cha fechigambie zidizibweyo kwani agano kusayo sendezi ngalo kutegeza ndi waleno kukuka ngalo kugamba waleno kukuka nesu kali agula pe yagambe chitasikola Kazibwe Bashiri yagambe omutikwa sabuni kunogula pe Beta agasente. Katongo lo hizo gamba nkulimba. Kino chitole cha sabuni. Mbate nchimie mutina ene mese buwaru wa sente. Yeah. Nemese buwaru wa sente. Chichi no mfundi kide nguze chitole. Chokango batu. Nguze chitole. Chitole cho cha meka wachitunda mekao. Chitole chino wachitunda nkumi bili. Olabie. Wanawendi kutuka. Ewa pebisa anje masaka. Chetuwa kula madu sudano katiba chitunde nkume bili. Banoboba anje cha sabu. Neboba tute milioni ana. Yes, kala afazali yes. Senga milioni yesu seveka banyiza bandigambye. Ndi haa tuzi tute. Nebaja mchibina nebagamba. Mr. President endoza yeriche endoza ya feribweti. Katuzituwa le mudwari yori ya segirinyazi yari atandi se ateri kulikula. Kula nyeri veriri yawa na Uganda. Ya mbaba luwate. Iye ndoza yandi badefine. Yes, Nika kati yes. Osanga wa meba parlamenti bavuga kati moto kampia bavuga zi piero bavuga zi moto kamodo mpia nogambo mbaka parlamenti ya ingira parlamenti nari ayo ne kaloni ya kasoka sente dala ya zijewa Newe uzanga tochitegera katongole Fene mpare tuzikubie kebi laka Mr. Kawempe ona epo Kazibwe Bashiri mbazira ya gamba mwake era nyo okumudi mandi gokolera abantu akyetegereza bizibu by'abantu njagala tulaba katongole ajukire nti Kazibwe Bashiri yomu kuba namawulire abali abamani okuva mu kyase kya bbiri okuva mu kyase kya bbiri kumi paka ku kyasa kya abiri mukumu nga tugenda mu kalulu tujukire kigambe Kazibwe Bashiri programu ye ya manyi nye ye chiri ya tabara. To the extent yes, that yes. Kazibwe Bashiri no mtu wa wansi ya muri zanga. Kazibwe Bashiri kwa ya tukiranga. Programu ya Kazibwe ya tukiranga. Ngaburi munabi ya ufusa aje kombo chigenda kombo chicharako. Kubange nsinensi ya uri zanga Kazibwe bigambo ya yokeda. Kazibwe nga kubaba mafia zabari mu government. Tujukire sente za COVID-19 ebisere byo honorable munyagwa ya sharing anga kosase yes munyagwa former MP Kawempe ya sharing anga kosase ebisere bya honorable munyagwa Bashiri yakuba munyagwa kubanga munyagwa yakola statement nagamba taina kawumbi toyingira mukaruru ndo chikubuka munyagwa ina sente pitire kunyo Yes. Munyakwa yatuka ko next extent yita honorable comrade Bagonza Thomas. Kansala twala wandi. Na mugambo yagala chinja gala kujja ku mutumba avoyo. Njagala kujja ku mutumba avuna nsonyi we bigambe bino byonkozisa byali bya honorable munyagwa. Njagala kujja ku Kazibwe Bashiri taina kya agenda kola nze mumanyi. Achuka. Kazibwe Bashiri achuka bo yali muuja na achuka. Uyari eno na achukere nekati agenda kora nze weni ncha kora. To be honest to you guys. Bagonza Thomas ya gana. Na gama nze sechu sandimu nabi ya ufuzi aimila une chigambo change. Bwe ngama nti ngenda kuwa gila katongole oyaba katongole. Bwe ngama nti ngenda kuwa gila honaribo segirinya aba honaribo segirinya. Abantu bangi nyo. Njaga lukutegeza komredi katongole. Bantu bangi nyo kuva mu state. Organizezo, mukuva mu government. Bagala, they want to compensate me.
Naye fe tuyimiridde okuba omuntu wa wansi oba ofunye oba tofunye n'ogamba nedda regardless kanyimirire okuba okubaka wona bosegirinya Muhammad nzuno mbagula kitolo kya sabbuni omanyi bulungi nnyo emmotoka nagipakinga olw'amafuta amafuta ga bei yampuunirako emmotoka yasika mu constituency yasika ne basindika nsindi site ne bansonera n'emitwalo ebiri ne bagamba honorable yiwamu tambuza emirimu ne tubeera nga tutambulira mu mbeera kati mwe ba MP omukere nkya ku makya ne mufuna miliyoni ana pulezidenti n'abagamba nti zidizibweyo wani MP nga wajira ku maanyi g'abantu okitegeera katongole njagala okubasiibula nga mbagamba baganda bange nti ng'ennaku z'omwezi 16 tulina kkooti wali ku ICD ekololo etandika ku ssaawa 7 ez'okumakya ate ng'ennaku z'omwezi 21 tulina kkooti Court of Appeal wali ku Trade Tower ku nsonga z'ababaka Honorable Segirinya Muhammad ne Honorable Alan Sewanyana tubasabire embeera gye balimu si nnungi beetaaga essaala zaffe mbaka amaze ndoza emyezi mwenda mukomera bamaze ababaka Honorable Alan emyezi mwenda kaakati e Kawempe eddwaliro likyakola ambulance ekola kiri kitya omulozi wa Kawempe North naye muyise waawo tulabe njagala okubategeeza nti omubaka amaze ebbanga erisobola ery'omwezi 8 agenda akunukiriza ebbanga lya myezi 9 ng'ali mu mbuzi ekogga naye pulojekiti zonna zonna ze yali atandiseewo omuli pulojekiti y'eddwaliro pulojekiti za ambyulensi pulojekiti za segibox ate nga kimanyikibwa nti Katongole Julius gwe omuyima wa segibox gwe chairman wa segibox okulaba zitambula mu bantu abantu bazitegeera tusomesa abantu ensevinga gye balina okusevingamu pulojekiti ezo zonna zonna okuggyako segibox gye yayimirira kubanga yo yali agifasilitatinga maama atunda atunda ennyaanya maama atunda kasooli ebintu ng'ebyo basobole okubeera nga basevinga pulojekiti eyo yayimiriramu naye njagala obbakakasa nti pulojekiti y'eddwaliro yo yasigala etambula kubanga tetwayagala nnyo fasilite eyo ewummule ekirooto ky'omubaka kyali nti kulaba nga abantu ba Kawempe North bafuna obujjanjabi ng'ate ataasa ku mujjuzo oguli wali ku Kawempe Referral Hospital eddwaliro ly'e Mulago nejjuzi gyo lyabalamu eddwaliro ly'e Mulago Bukedde yakuba sitole nti abantu babasaba emitwalo 6 n'okusobamu okutandika obbakolako era nakivumirira nnyo nentuukirira abakulira eddwaliro ly'e Kawempe ne mbabuuza kino kiva ku ki kubanga twetaaga abantu baffe nga balamu tulaba nsonga lwaki Katongole nkusanze mu mbeera embi oze nkujjanjabe ate ne nkusaba ssente z'otalina twetaaga abantu baffe bajjanjabibwe era njagala okukakasa njagala okubakakasa bannayuganda abali kuno tife tetugenda kukkiriza buli bwanguzi Kawempe North ekyakuna tetugenda kubukkiriza mu Kawempe North mu especially nga bukwata ku byobulamu kubanga twetaaga okubeera nga tukulembera abantu abalamu yes omuntu yenna yenna omukulembeze yenna yenna ayagala abantu be nga balamu to live in a nice environment in a clean environment kati ku nsonga ng'eyo eddwaliro ly'omubaka lyasigala litambula ate ensonga za ambulensi zo okuggyako amafuta gano agaalinnya nga tukimanyi bulu nnyo nti n'omubaka ali mundakawempnalebosegirinya oyo yali alina emikwano mingi abantu bangi kuba bangi beebuusa bakoze ki kikyemubeetaaza kati kubanga bamwetaaga mwenga ttiimu naddala gwe omuyambi w'omubaka bannayuganda sokubabuulire baga